manya obubonero bwa Kabaka Bulamu. Omanya ddi nti ndiko Kabaka Bulamu? Era obubonero bwa Kabaka Bulamu bwe buliwa? Akati katubulabe. Omukyalo ono abuuzizza ekibuuzo kino akibuuliza mu kirooto. Agambye nti yaloose alina omuntu gw'agoba mu musiri gwa kasooli. Omuntu gwe yabadde agoba yabadde ayambadde gawuni nga nzirugavu. Naye ate mu kumugoba ate nga amuyita linnya lye. Tugambe kati nga nze kamwa koogera. Tugambe nti nze Sebastian naye nga ate ne gwe ngoba muyita Sebastian. Sebastian va mu kasooli. Sebastian va mu kasooli naye nga ate mugoba muyita linnya lyange kati wekito ky'okulabirako. Akati omukyalo ne yaloose alina gwagoba mu kasooli. Naye gwe yabadde agoba mu kasooli ate yabadde amuyita linnya lye naye ng'ali mu gawuni nzirugavu. Akati amangu ago yagenze okulaba gawuni nzirugavu ng'agijjeeko ng'ate asigadde mu byambalo bimyufu. Kati katuwulire obubaka buno osanga naawe eyo n'otegeera. Kubanga waliwo abantu abalootagana kasooli, empeke za kasooli, omukalu, emisiri gya kasooli. Okitegedde abantu abalootagana, abantu abambadde ebiddugavu, abantu abambadde ebimyufu, kati byonna katubirabe. Akati ekintu kye bayita kasooli, waliwo oluyimba olugamba nti kisoolisooli kyava mu nkabala, kisoolisooli kyava mu nnimiro, kisoolisooli kyava mu nkabale, kisoolisooli kyava mu nnimiro. Oluyimba olwo lwa Kabaka mu katundutundu ak'omulongo Kizza. Ekisoolisooli eky'omusezi, emisiri gya kasooli gy'abasezi, emisiri gy'ebisagazi gy'abasezi, ekisagazi kya musezi, omusiri gwa kasooli gwa musezi. Era okumanya Kizza nti akubanja eri abantu abaloota empeke za kasooli ng'alaba kasooli omukongole awo oba kasooli ng'ali ku bikongoliro nga mukalu, baba bakubanja okufuna kasooli tugambe nga kiro. Ogende ng'omusiga ogenda omukasuka omusiga, oyo Kizza yaba akubanja. Okitegedde? Kyokka baakubanjiza mu kitundu ekya Kabaka Bulamu, kasooli aba wa Bwakabaka. Ate singa oloota omusiri gwa kasooli era Kabaka aba akubanja omusiri gwa kasooli oba ebisoolisoli ebikalu, omusiri gw'ebisoolisoli ebikalu, Kabaka aba akubanja, tewaba kuwannaanya oba olina kwenoonya bwenoonya mutereezezza ntya, naye ng'ate obaako omulongo Kizza. Okitegedde? Obaako omulongo Kizza. Akati omukyalo ono yaloose alina omuntu gw'agoba mu musiri gwa kasooli naye ng'omuntu oyo ayambadde gawuni nzirugavu. Okitegedde? Ndowooza otegeera gye nkulaza. Kati oyo maama Nabinene. Okitegedde? Kubanga yabadde amuyita linnya lye, ate ono yaloose mukyala. Kitegeeza oli gwe yadde agobamu yadde mukyala naye ng'awulira amuyita linnya lye. Gundi va mu kasooli, gundi va mu kasooli, naye ng'awulira ate amuyita linnya lye eri ono yennyini nannyini kirooto. Oyo maama Nabinene. Okitegedde? Kakati okumuloota nga ali mu byambalo biddugavu ng'ate omuyita linnya lyo, gwe wennyini gwe gobagoba mu musiri gwa kasooli. Gwe gwe bagamba nti va mu kibi, va mu kibi. Kubanga lubaala ono atweyolekera naye ng'atudde mu katundutundu akabi akatubonyaabonya, kati nga bakugamba musamire omuwone. Kati ekitundutundu ekyo bakugamba kivaamu. Samira okiveemu, samira okijjewo mu bulamu bwo. Wabadde omugoba mu musiri gwa kasooli, kugambye omusiri gwa kasooli gwa Kabaka Bulamu mu kitundutundu ekya Kizza. Kabaka Bulamu atulumira mu kitundu ki? Atulumira mu kitundu kyaffa, kya Bwasengalamidde, kya Bwakinene Nnyumba, kya Bwawalumbe. Musamira omuwone, musamira omutereeze. Samira Kabaka ojjewo ekyambalo ekiddugavu, ekibadde ekiddugavu waddewo ekyeru, ewabadde enzikiza waddewo ekitangaala.
kyekyo maama Nabinene mwasinzira n'akusaba gomesi nga y'amabala ameeru n'amaddugavu, kubanga bulijjo akubanjiza mu gomesi nga nzirugavu njereere. Kati bw'otandika omutambuza n'otambuza ensonga z'ogenda okulaba nga bakusaba gomesi nga yabbala lyeru n'eriddugavu, ne ku baami bwe kityo bwe kiri. Omwami aloota omuntu ali mu biddugavu buli budde. Kati bw'atandika okusamira lubaale ogenda okulaba nga Kabaka amusaba ekkanzu enzirugavu ng'eriko ebyeru, nti wabadde ekizikiza waddewo ekitangaala. Kyali kizikiza ne wajja ekitangaala, era bitambula bibiri, nti ekiro n'emisana. Ekizikiza tosobola kukigoberawo ddala, kisigalawo naye kyetabulamu emisana, kyekiro n'emisana, era ensi bwetyo bwetambula. Eriiso ly'omuntu liyina kkala enzirugavu mu mmunye, ate liyina kkala enjeru mu liiso lyonna. Eriiso lyonna lya kkala njeru, emmunye enzirugavu. Ekizikiza kitambula n'ekitangaala. Okitegedde? Ekitangaala tekitambula kyokka, n'ekizikiza tekitambula kyokka. Eriiso bwe lifuuka lyeru, omuntu oyo aba afudde. Eriiso bwe libeeramu emmunye enzirugavu, omuntu oyo aba mulamu. Ekizikiza singa kyekiri mu nsi mwokka, singa abantu si balamu era singa tebategeera. Ate ekitangaala singa kyekiri mu nsi kyokka, era singa abantu si balamu era singa tebategeera. Ekitangaala tekisobola kubeerawo kyokka nga tekuliiko kiro, n'ekiro tekisobola kubeerawo kyokka nga tekiriko kitangaala. Buli kimu kyetaaga kinnaakyo. Okitegedde? Birina okubaawo nga byegasse. Obudde bwe buziba kyekizikiza, obudde bwe bukya kyekitangaala. Kati tosobola kugamba nti tubeere mu budde bw'emisana bwokka nga budde tebuziba era abantu tebasobola kukula wadde okutegeera. Okitegedde? Tosobola kugamba nti tubeere mu budde bwa kiro bwokka ng'obudde tebukya era abantu tebasobola kukula wadde okutegeera wadde ebimera. Bitambula bibiri. Omuntu aliko enviiri ku mutwe, omuntu aliko ebyoya ku kasolo, omuntu aliko ebyoya mu nkwawa. Okitegedde? Kyekitundu ekiddugavu ekiri ku muntu, tolikigoba, tosobola kukigoba. Emmunye y'eriiso eba nzirugavu ng'eriiso ate ddyo lyeru. Ekitangaala kitambula n'ekizikiza bwe bulamu. Oyo ye bulamu, nti kyali kizikiza ekitangaala ne kijja. Okitegedde? Bitambula byombi. Kakati gwe alootagana abantu abali mu biddugavu, nze mba nkusaasidde. Oloota omusajja ali mu biddugavu, oloota omukazi ali mu biddugavu, mba nkusaasidde. Kiba kitegeeza nti maaso gy'olaga tewali, toyinamu wadde ekitangaala. Olina kukola na kwezuula na kwenoonya ekibadde ekiddugavu ekyambalo ky'olabamu omuntu oyo ne kijjako akabonero akeeru. Era gwe aloota omukyala ng'ali mu gawuni nzirugavu obanjibwa, kyekitunutunu mwobadde omugobera mu musiri naye ng'ate omuyita linnya lyo, kitegeeza bakugamba nga yakugamba, gw'obadde ogobamu atuddemu ggwe. Kitegedde? Kati bakugoba mu lugendo lwa Kabaka olutudde mu kizikiza. Kabaka bwe bakubanja aba atudde mu kkala nzirugavu ey'enzikiza. Okitegedde? Kati kyekisoolisoli ky'obadde oluta, ekisoolisoli kiba kyakizza. Kisoolisoli kyava mu nkabala, kisoolisoli kyava mu nnimiro. Kitegedde? Kisoolisoli ekya Kabaka, kisoolisoli ekyakizza. Olwo lwe lugendo lw'ebbanja lye weetisse. Kati bagamba va mu kintu ekyo odde eno. Kwe kusamirira lubaale, so tebakigoba bugobi, basamirira kisamirire. Kiringo oli wanaga nti oliko ekitambo nagga kyetaaga kukwata, tebakwata kikwate, basamirira kisamirire ne kitereera. Okutereera kwakyo kwe kutereera kwo. Liri libeera bbanja, langi Kabaka azeetekamu bweteesi ng'akubanja. Naggamba ngenda kukuba naye nga nkubira mu kizikiza, kwe kugira mu biddugavu. Okitegedde? Kati bw'otandika omumanya n'omusaba n'omugamba nsabe wabadde ekizikiza waddewo ekitangaala, awo n'alyoka akutabikira amabala. Okitegedde? Kyekiddugavu n'ekyeru. Okitegedde? Biyita bibiri. Kakati mukazi gwe ogenza okulaba nga omuntu abadde mu biddugavu ate ng'abijjeemu, ng'ate asigadde mu reedi oba mu kkala mmyufu, otegeera ki? Nti manya maama Nabinene, manya Kabaka akuwa ekkubo. Ekkubo lyo kye ki? Nti ekyambalo ekiddugavu kibisse bingi, nti ekkubo lyo ekizikiza bwe kiba nga kikyaliwo kizibu okumanya ekkubo mw'olina okuyita. Ekkubo mw'olina okuyita ekyambalo ekiddugavu akiggyeeko,
ne waddawo ekyambalo ekimyufu. Ekyambalo ekimyufu ye jjajjaffe Kiwanuka. Jjajjaffe Kiwanuka bw'omumanya ataakulaga ekkubo ery'ebisigadde, kubanga mukazi gwe omusambwa gwammwe omukulu musamirira omusambwa Mukasa, gwe musambwa omukulu era ogulisooka okubotola ejjoba alyo. Kiwanuka ajjanga musirikale, Kiwanuka ye mukubiriza omusirikale, era Kiwanuka gw'olina okwekwasa n'akulaga ebiddako, n'akulaga Lubaale Mukasa. Lubaale Mukasa waggulu ku Namulondo atudde ne Kabaka Ndawula. Oyo ye Lubaale omubwati bw'atambula, sikulabangako sikumanyi naye nze nkukuba mweso. Ogwo gw'olisanga mu maaso n'ogamba omusajja yaŋŋamba. Tekyetaagisa kumala kumanya, tekyetaagisa kumala kulabako, tekyetaagisa kumala kuba mpiki. In fact nze sikuba mpiki ate sikuba mweso. Okitegedde? Naawe oyinza okwebuuza omusajja ono yaani? Kye nkugambye ky'olisanga, nkugamba kye siryejjusa, nkugamba ekitali nswaza. Okitegedde? Lwanagana n'ekizikiza, lwanagana ne Kabaka, nkuwa amagezi. Bikka Kabaka, bikka Mama Nabinene, bikka Obulongo, bikka Omulongo Kizza. Okitegedde? Ate waayo ebya Kiwanuka. Olwo lutabalo lulamba, lwetaaga kwarwenjingira, arrangement yabyo. Olutabalo olwo lutambula lutya? Okitegedde? Kati nkubbirako. Bikka Kabaka, bikka Nabinene, bikka Obulongo, bikka Kizza, waayo ebya Kiwanuka. Gwe mweso guno gw'ofunye. Ogoba omuntu mu musiri gwa kasooli naye ng'ayambadde kiddugavu, naye ng'omuntu oyo omuyita linnya lyo. Okitegedde? Kitegeeza bakugamba nga yakugamba gw'ogobamu ayambadde ggwe. Kati ogwo mweso, bakugamba embeera gy'otambuliramu giveemu. Kola weezuule, weenoonye, kola oggyewo embeera eyo ey'okutambulira mu musiri gwa kasooli. Omusiri gwa kasooli gwa basezi, obanjibwa Kabaka Bulamu ate obanjibwa Omulongo Kizza. Ekituntundu ky'omusezi kikubanja. Kabaka musezi, Kizza musezi. Bwe mulotera abasezi nga babagoba, n'olota emirambo, n'olota za accident naye nga bafu, emirambo, abantu abaafa edda ng'oyogera nabo. Kyekituntundu ky'omusezi, kyekitundu ekiraga abantu abamu ebisagazi, ng'alaba ebisagazi bino bye tuyita eby'emmuli, bye bimu ku kituntundu ky'ebisoolisoli oba omusiri gwa kasooli. Okitegedde? Kati bagamba nti va mu kyolimu mu budde buno, jjawo embeera y'ekizikiza waddewo ekitangaala. Kati bw'obadde okumugobamu mweso yeggwe, bakugamba va mu kituntundu ky'olimu yeggwe. Kakati bw'omala okubeera nti otandise okwetereeza, ekyambalo ekiddugavu kijja kudda ku bbali. Bwe kinadda ku bbali kitegeeza ekizikiza kijja kuba kivudde mu kkubo lyo. Ekizikiza mu kuva mu kkubo lyo bajja kukwasa omweso omutuufu gw'olina okutambula nagwo. Ye musirikale omukulu, musirikale omukulu eyatumwa okulaga ekkubo ye Kiwanuka. Mu Lubaale wammwe Kabaka yakkira mu bwa Kiwanuka. Bw'olijjawo ekizikiza, Kiwanuka ng'alabikako gy'oli. Kyekyambalo ekiddugavu oli okukijjako ne waddawo ekyambalo kya reedi. Kati Kiwanuka agakwasibwa butereevu, ye musirikale alina okukuuma, alina okulaga buli kimu, era alina okulaga ennyota entuufu mw'otudde. Kyekyambalo kya reedi. Kati abadde Maama Nnabawanuka awamu ne Kiwanuka, kyekituntundu ky'omusirikale omukulu akukuuma. Naye omusirikale oyo kati tosobola kumanya bibye nga waliwo ekyambalo ekiddugavu, ojja kumala kukola kiveewo. Okitegedde? Kati olwo Kiwanuka bw'amala okukwasibwa ng'ekyambalo kino ekiddugavu kivuddewo, awo olyoka omanye ebiddako mu bulambulukufu bwabyo, otambuze ensonga ozigguse era oziwangule. Okitegedde? Kubanga mmwe Lubaale wammwe omusambwa omukulu gwa Mukasa. Ekika mw'otudde lwakuba nti erinnya lyo siryogedde wano, olw'ensonga nti audio zino zitambula nnyo, erinnya lyo siryogedde wano, ne kati gwe kitwale nti erinnya lyo kuba ndimanyi, nkumanyi ekika kyo bajjajjammwe baava Ssese, omusambwa gwammwe omukulu Musese gwa Mukasa. Kitegedde? Kati omusirikale omukulu Kiwanuka alina okulaga Mukasa, ate Mukasa atudde ku Namulondo kumpi ku levo y'emu ne jjajjaffe Ndawula. Okitegedde? Kati ono gobadde ogoba mu kasooli ng'omuyita linnya lyo, mu musiri gwa kasooli ali mu biddugavu,
eryo lyekkubo ye Kabaka Bulamu. Kabaka Bulamu lyekkubo. Togenda kusamirira Kabaka Bulamu butereevu. Omusambwa gw'omukulu gutudde ku mwaliro gwe gumu n'endawula gwa mukasa. Kabaka Bulamu kkubo just akubanja kutereza bulongo bwe akugirewo ekizikisa otangaalirwe ensonga zammwe zatambulanga zitya. Okitegedde? Suubira okuba nti otegedde bulungi. Omanyi ono omukazi naye yalwangawo okukwata mu kirasi yakoppanga yaddanga mu byabalenzi. Ebyabalenzi yabimanya ndowooza kandabe kubanga waliwo nasanga mama we ali mu kumukuba ewaka baabadde mu nku. Ndowooza yali mu nassale. Mukyalo ono yatandikira ebintu ebyo ebyabalenzi nassale. Okitegedde? Kati weebuuza emyaka gy'alina ne weebuuza abasajja be yaakaagala. Okitegedde? Akati ne mu kirasi mu bibiira teyakwatanga kukoppa kwetuuza n'abalenzi kwebambalika n'abalenzi kwesimbalika. Okitegedde? Ebintu ebyo byamulwanyaganyanga nnyo ne nnyina ne basalbaga omwana tumutwale mu kisulo omwana ng'alemye. Okitegedde? Mwana ng'alemye ddalu obwenzi yabutandika muto. Akati wadde ng'obwenzi wabutandika oli muto wadde nga tewakwatanga mu kibiina ebyo nze sijja kubifaako wadde nga mbyogedde sijja kubifaako wabula kati nze biri oba byakolemu kukwata ebyessomero obanga wasomera bwereere nze sigaana kati kwata ebyange byenkugamba bikwate omweso gwenkukubye gukwate kuba ne bw'oligenda wa nkulagudde kyekugambye kyekyo ne bw'oligenda wamanya Kabaka amagezi nga kuwadde funa omuntu akutegeerera akukulemberemu. Okitegedde? Kubanga ebifo ebyo ebimu ebyensozi ebyo by'obukkiro si birungi kwekulemberamu. Funa omuntu akutegeerera abantu gye bali embiri gye ziri abantu abategedde ku bitundu by'obutonzi gye bali abamanyi ku bitundu by'ensozi bafune bakutegeerere bakukulembere bakulambikire. Kabaka bamubikka batya? Biki ebibaawo biki ebitwalibwa ng'obika Kabaka? Okitegedde? Emitendera egyo egy'enjawulo mu bujjuvu bwabyo olutabalo olutambula lutya bakutegeerere bakulambikire bakukulembere. Okitegedde? Olwane nnyo ojjewo ekizikisa mu bulamu bwe kyekyambalo ekiddugavu. Awo oluvannyuma ate Kiwanuka ajje. Kiwanuka kugambye nti tambula booti ojagenda okulaba ng'owangudde mukazi wattu naye nga kwata bino bye tukugambye obikwate butiribiri kuba ne bw'olisamira n'otuuka ku nnyanja y'omunnyo gwe ne bw'olisamiriramu ango ki omweso gwe nkugambye gweko era bwe guliba. Lubaalewo alimu ekitundu ky'ensozi, lubaalewo alimu ekitundu ky'olubereberye, lubaalewo alimu ekitundu ky'entabaalo era nga gwe tulisamirira lubaale just lunaku lumu nnaku nnya mwezi gumu noga ntitwagenze ne tusamira ne twaza lubaale ne tuyita empewo ne zitereera nedda. Lubaale olimala kumwebakirira olimala kumutambulira okusobola okufuna akalembereza n'okufuna essanyu ery'olubeerera. Oli saddaaka eri ekika era oli mulonde kusinziira ku bubaka obwo. Ali mu gawuni enzirugavu mwoyo gutuddemu ggwe kitegeeza nti oliko Kabaka. Kansubire nti otegedde ebintu bino era nkusaba obikwate nnyo. Oba tobitegedde nga twogerera mu lulimi lukusike ddamu odiyo eno emirundi ng'esatu osobole okugitegeera. Weewaawo yenze Omulangira Jjuuko Munnabuddu.